kubirako kubanga mwai accident yabanda sobulo kubira nze yabanda sobulo kubira minister na inga tebasobola kuvuka kuvayo mwanyi na penusifa na kato paka kati tasobola abasawo batu kabe tetugeza netumusa mambire nso kumuvuka kwa tuja kwa ulamu wetu kutade matika ikisigiza inakuja njabibweyo katibwe onyizo kuloza nchia anze sura muyenga tuina vinduwa ilo ya fewa nuna kasero tuina wa tomanya uwawe chigenda kutu ukirako kusaba katonda omugenzi ina buli aliwa na ina wanyigirizibwa mu abasiramu abali wano mukimanyi gwafuuka musango okubeera omusiramu mukimanyi nti basobola n'obati obola ne bajja ne bakwata imaamu ku muzikiti ne bagenda ne bamukuba amasasi ne bamutta bagamba musango okubeera omusiraamu ennyo ti abamu baganda baffe abanafu mutima batandise n'eddiini ogitya ate nga tobanenya abanafu mitima kwegamba ayitayagala kwayambala nnyo ntalabuusa amanye abasajja bajjaka magwengoyambaamba ekisemba ino tugamba ye so kyanaku nnyo titulinamu mwe bakansala babalubaga bamba wakiso namumwe ababaka ba paliament kyolunaku lwa byonna twakibagamba nti nange kamakwogera ntero kibagamba bannayuganda si basiru ensobi bwebanga nsobi bwemubanga mulaba twakola nsobi twakola ensobi ey'okubuusa abantu kati abantu balaba bano bakobiyanga batunzi ba isikulimu bano ba edimutu abasazi b'enviiri bano bamacheti ababuzi ba boda bebo bakama bammwe bebo bakama baffe tulina okutikirira ebyo ebibanyika tumanyi bulungi ababanyigiriza mumanyi nti abanyigiriza abantu ye Museveni famire ye n'abo bamwetolodde era buli bwe mwekulubesa n'ababanyigiriza abantu baba babalaba muze mukiraba kasebo ne bannyabo bana abantu yeffe twabalalula mu lunimi lwange tutugamba ffe twabamayuula kubanga bwe kyali kiina okubeera twagamba abantu babeeyo beerwanirire abantu abo bajja kulwanyisa Museveni n'abo bonna bonna abeekulubesa ne Museveni ne waabali musa obaka njagala mbeere kuliya eri mwenna abakulembeze bannange ku mitendera gyonna we must hold ourselves accountable tulina okubeera ansarebo ku bantu abaana bali mu makomera kati bangi tebakyalina maka bali tebeesimbyewo wabula kuffe abeesimbawo ffe tulina seefu nze buli we bankwata bankwata ne baganda bange abasukka mu kikumi bonna ne batwala mu makomera nze ne bantwala waka bansibira waka one kuba bamanyi nti amayiwulire gantunulidde nnyo banamba two kubanga baagala okulowoozesa abantu nti aa balibo bali bulungi nnyo munnange mulekeraawo okulwana kubanga bali abakulembeze bammwe babagamba bwe tetujja bayisa bwimwe tujja bayisa bubi so abantu abo bakolanga shock absorber ne ba enduring obulumi bwaffe mbasaba tuwe ekitiibwa amazima amina bereba amazima amazima katuna bekenda bannayuganda batwagala bannayuganda batwesiga ate ekirungi bannayuganda bali redde okutusonyiwa ne bwe tuba tukoze ensobi naye njagala obategeeza bannayuganda si basiru bannayuganda ebalisalawo balaga obusungu nulirenga buki bulungi tulabe nti aa abantu abo tubakuuma tubakumaakuma basobole okukola ki otugasa n'otukulembera obulungi ebigambo nno nina bingi naye